Nti omwana Alien Skin singa abadde talina gaali gy'alina, how would he be surviving? Because let's face it, in the industry, he has haters in the industry. And outside of the industry, they hate him. N'abamweseserezaako tebamwagala, n'abamwesemberezaako tebamwagala. Naye ekyewuunyisa, what is funny is that he has a lot of people, alina abantu bangi abamwagala, abantu bangi abaagala Alien Skin. So singa yali talina gaali gy'alina, for the players abali mu industry abamulinako obukyayi, how would he be surviving? Egaali njogera ffe bantu beeri, naye nga ekigambo ekyo tekyetaaga nnyo okwemanyiiza nakyogera mu bantu, kitegedde, kuba si kyakabi, era buli mwana kukyesamba buki, okujjako amagaali ge gabeeranga ag'edda nga gandi tebafuna amateeka. Naye kati buno obudde osaba omuntu nga yeewaana mbu nno nze n'eggaali, sooka tubeere ne ssente. Bayibuli egamba kola nga bwe ŋŋambye so si nga bwe nkola. Ne Alien Skin ndowooza ye statement y'emu gye yeewoza okuva mu Bayibuli, kubanga atutegeezezza mbu eggaali si nnungi, kyokka ye omu ku bayimbi be tumanyi wano mu ggwanga erya Uganda alina eggaali eggumidde, nga naye bwe bakubuuza abantu abalina eggaali, Alien Skin togenda beera ng'omulekayo ku eyo list. Naye ate nga ye Alien Skin akugamba mbu eggaali si nnungi, kyokka ye agirina. VJ Junior akatambi ako ngenda kakuzanyira okuva gye katandikira paka gye kaggwera, olabe version ya VJ Junior ku ggaali ya Alien Skin, then Alien Skin ye kennyini ng'ayogera ku version y'eggaali ye n'ebirala bye bamubuuzizzaako awo, n'asobola okubeera nga abivuunula oba nga abitottola oba n'abeera nga asobola okubeera nga abyanukula. Eggaali yo akomekereza agamba si nnungi tu, eggaali wandibadde nayo ng'olina ku ssente. Ebyambalo by'abamagye, bagenza omubuuza ku byambalo by'abamagye, ye kennyini ng'ayambadde nga ebintu ebifaanaganako eby'abasirikale, naddala baaga, otunuulira engatto, kyokka ate ng'agamba nedda ensonga eyo. Naye Alien Skin okumutegeera ndowooza olina okubeera nga wamatuula senior 6, obeera nga tewatuula senior 6 oyinza obutamutegeera, n'abamu abatuula senior 6 bayinza olemererwa okubeera nga bamutegeera. Obutambi obwo kambukutereko bwonna osobola okubeera nga obwerabirako, naye nga sinabeera nga mbukuterako, kankusaba mbi subscribe nga nukosa Max Media, tujja kubeera nga omisinga updates naddala nga zino. Hey, what's up? It's your boy Kaguje. Yeah, man. Omanyi, today I've been thinking and I've been asking myself nti omwana Alien Skin singa abadde talina gaali gy'alina, how would he be surviving? Because let's face it, in the industry, he has haters in the industry, and outside of the industry, they hate him. N'abamweseserezaako tebamwagala, n'abamwesemberezaako tebamwagala. Naye ekyewuunyisa, what is funny is that he has a lot of people, alina abantu bangi abamwagala, abantu bangi abaagala Alien Skin. So singa yali talina gaali gy'alina, for the players abali mu industry abamulinako obukyayi, how would he be surviving? And eggaali ye bambi eri disciplined. Twagale tugane tukkirize, eggaali ya Alien Skin eri disciplined, ogitambaala ekutambala ogitambadde, okitegeera? And one thing I realized about him, he does what he does n'akirekawo for the vultures, the haters, to feed on, ye n'asigala ng'agenda mu maaso. So kablaza, Alien Skin, keep on championing ghetto youth, oli wakabi kablaza. Balumye emitwe, balumye emitwe, waafe abawagizi abakuwagira twayiseeko dda wabakaro. Egaali njogera ffe bantu beeri, naye nga ekigambo ekyo tekyetaaga nnyo okwemanyiiza nakyogera mu bantu, kitegedde, kuba si kyakabi, era buli mwana kukyesamba buki, okujjako amagaali ge gabeeranga ag'edda nga gandi tebafuna amateeka. Naye kati buno obudde osaba omuntu nga yeewaana mbu nno nze n'eggaali, sooka tubeere ne ssente. Nti omusango gw'okwambala ebifaananyiriza ebyamagye gukyagenda ddala muki? Musango gukyagenda maaso. Kiki kyotegeeza mu kinyonyola abantu abali? Anti kwe basinziira nti nno waliwo abambala ebyamagye ne bakola ki, ne bayinaayina, aa, ne bayinaayina, si ne bakola emisango. Musango ki gwe twakoze leero weeguli? Yeetaaga okubuuza mufaaki okuba mukulu. Endongo yagita n'agitulekera n'agamba musupportinga generation empya, abayimbi abato gye bali. Naffe ne tugiramu abo abato, kati ate bwe twajja kale ndoza ne tukula, kale kale naffe ndoza baffe tuveewo tusupportinge bali abato, bibuzaabuza. Naye kati eno gye yavanga takyadda neri gye biganye, obimanyi naawe onobbawo gwe weekwasa n'ogamba naye nno banne mumulabira ddala ng'omwami oyo nti ye mumulabiranga ddala olw'ensonga yanemeseza okuggusa ensonga. Omusajja twamukulekera, bitukwase ne tubikukwasa. Pwezikongo yakubireeta obiwa enzo.